Nsanyu nkukulisayo mukumula konga tukomye wanu programu mudala. Tuli banaffe abalima amayirungi mu ggwanga balina ensonga zaabwe okusinga etteeka eribulako omukono gwa pulezidenti okusayininga nti bye batunda oba bizinensi gye batambuliramu batunda biragalalagala ebitamiiza abantu ne bibakozesa bye batalina okukola olw'okuba babanywedde oba balidde amayirungi. We tumulidde nga nina omukulu Kagolo Apollo okuva enzaalwa ye Butambala kati gw'obeera wa? Sebo mbeera Nsaggu. Nawe obeerawo Nsaggu? Nsaggu sebo. Wasooka kukola ki? Nasooka kusuubula n'okulima ebintu ebirala ng'emmwanyi, kasooli, bijanjaalo sebo mukama wange. N'osuubula ebijanjaalo biri mu mateeka? Sebo. Omanyi bizinensi etali mu mateeka eba etambula muganda wange? Wangi sebo. Ezo bizinensi njagawala gibiki? Biri mu sente. Mukama wange bizinensi yaffe eri mu mateeka. Teyina buzibu bwonna, etteeka bagezaako bugezi kuliteekako tteeka era ssebo teweerebwangako mu nsi yonna. Amayirungi bagasuubula. Bungereza baagawera nagalaba wano. Mukama wange za Sweden n'ensi endala baagawera. Mukama wange singa tugenda okugeregeranya amayirungi tugambe n'enjaga. Kimanyiddwa butereevu nti enjaga eri ku International Ban yaweerebwa mu nsi yonna. Naye mukama wange amayirungi mu nsi muno yonna bagalya, bagasuubula era bagalima. Gw'olunaku olya genkana ki? Mukama wange nyinza okulya ettungo eryo limu. Nyinza okulya ettungo eryo limu mukama wange. Ettu liba ng'ebikoola mbimeko oba? Basi battu. Tebabala bikoola. Basi battu. Naye nga si ddene nnyo naye nga ddene bwe liti. Bwe liti. Esewo mukama wange. Olunaku ogalya? Esewo. Kati gwe gakuyamba ki? Ngalya gampoomera tegalina kyeganyamba naye ngalya ngeri omuntu bwoli ekintu ekirala baga greens ngeri omuntu bwoli ekintu kyonna yesse omukama wange. Kati gwe bino byogerako ki ebiriwo ebyetteeka se omukama wange? Ya etteeka teririmu bwenkanya olw'okuba mukama wange sebo amayirungi gano tugalimidde ebbanga nga bw'okitegedde omuntu awaayo sente ze n'agula ettaka tugabe singa olyakwata obukadde ataano n'agula eka y'ettaka birimu sente bwe bitu n'okwata miliyoni ataano n'ogula ettaka omutivaayo kamange zivaayo n'agula emiti lukumi nga buli muti gwa mitwalo etaano etaano era nawo ndoza obukadde nga ataano obukadde nga kikumi n'agula nasaako leba ey'abakozi abagenda okugasimba n'agula ebigimusa funa mukama wange n'alima essamba ye nekimutwalira tugambe ng'omwaka mulamba okutandika okukola ky'okufunamu ssente nkeera gavumenti neivaayo neegamba ti amayirungi ngaweze kasita kibanga kimenya etteeka mukama wange kyandibadde kimenya etteeka nga sayansi waali nga waliwo lisaaki naye bw'oba otunuulidde amayirungi enkula yaago n'enjaga amayirungi muti enjaga guba muddo oli najja abigatta wamu enjaga bagisanga erimu cocaine ya bulabe neewerebwa mu nsi yonna amayirungi kirime kya bulijjo ekiwangaalidde mu bantu temuliimu kintu kyonna kitamiiza temuli kitamiiza era bajjajjaffe abantu bonna baludde nga bagalya nga mubalaba era ne mu nsi yonna mukama wange abazungu bwe bakyasinga okunoonyereza naye tebagaweranga gw'olina minisita gw'omanyi ali amayirungi nga kasitoma wo sina minisita gwe mmanyi naye nze funayo minisita gw'ogasiba omugambe erya tukakase nti kitu kirungi okusinga nze badde gulini ziba minisita bazirya obutuula buli omu abulya lwaki oŋŋamba kuba bali amayirungi nga bwe nkikugambye era obasanga abasajja bababaalikani obasanga eyo mu bifo ebyenjaga eyo mu kisenyi eyo ndeero omuntu omulaba yakubwa ettama liri bwe liti liringa lye libataddemu akasaale gwe nga liryo terigize olina lwowaga naawe amayirungi tugalya naye mukama wange okusinga situnuulidde minisita tunuulidde oyo agalya obanze agalya kubanga abantu abagalya tuwangaala nabo kuba tugalima naffe tugalya mukama wange oba onfuna bulungi naye mukama wange nga omwogezi mwami Ssemanda bwe yasoose okunnyonnyola tojja n'osanga omuntu anywedde walagi mangu n'asuula akaveera alidde anywedde enjaga nga yamugenzedda ku mutwe n'agaayo amayirungi
obonfunye nomusanga agaya amayirungi nokati ono okukubwa bwatyo akomayirungi niye mukama wange nkakasa abali amayirungi abanywenjaga ne walaji ne soda nga koko bamunywa lwaki tebagukira ku kampuni ya soda yona nibaga ntujuweze kubanga baba sangana wo banywa soda nibagukira ku mayirungi nga tebalina research wagamba nti baba twamukebera nitukebera amayirungi twasanga kino twasanga kiri mukama wange awondaba nga waliwo obutali bwenkanya mpeera mukadde wange ono akutta ebitabo omuzindaalo nja kukomawo mpeera mukadde wange akutta omuzindaalo mukadde wange amanyago amanya gange Kagugube Aloysius nga ndi mutuuze era omuzaale mugombola kati yaitibwa town council ya Kajansi muluka gw'enkungulutale emukabira era ku kibiina kino ekya Miragrowers wakisomera Growers nze secretary nze nkutte kalamu era okukiwumbawumba okulaba nga tulwanyisa embeereze olw'omulimu gwaffe gwe tukoledde ebbanga nze nina emyaka guno gwa 69 nasoma busomesa obw'amasomero ga primary secondary ne colleges nensoma ne adult education era nga namaliriza emirimu egyo gy'obusomesa olw'embeera ey'ensasula nentunulira amayirungi emyaka 30 egiyise nendaba baali bagalimu embeera gye baalimu nengamba nedda kankyuse ku sitepu kangende nime nentandika esamba natandika mpola nga newala kine ngamba busomesa nabusomane professionally kantandike kino kubanga nalaba mu kitundu omwali obutali baana bayize olwali osomesereza myaka emeka nali nsomesereza emyaka 12 olwo osomesa awa nasomesa mu masomero ga secondary namaliriza nsomesa nkozi mu TTC osomesa basomesa abo nindeka nintandika omulimu guno ogw'amayirungi nogamba nali manyi bano abawansi batafuna sente abawansi batya bano bansomesa giri emyaka egyaffe era nga ntono ngantono omuntu nga toyinza kwezimba genda mu maaso kakati nintandika omulimu guno olwani akulukira ddiiru mikwano gyange ne benalabanga ku kitundu nga ndaba nze nsigadde ndi musomesa ndi mutendeke ndi professional ntunulira omwana oba omusajja omuntu atalina yakoma mu pifo nze ni musajja graduate nina diploma mu education nsigadde nkunukidde ndi awo nintandika okulima nalimira omwaka gumu nagenda okulaba ntandise okufunira ddala sente nga ntandika okuzimba ennyumba etegerekeka atali na kidduka nengula abaana ne basoma nali simanyi ndi nitwala n'omwana ku university nze naye kati nina ba graduate kati obasomesezaaki mbasomesezaaki bakerera bakolere bukolezi masamba banakola ekyo kimu mbasomesa abaana bange mu Uganda tusoma kufuna sente ate era bakola basoma nkugamba nti ninayakola ne mu banka abatundayo mayirungi nze njagala oŋŋambe ninayo ayina essamba 8 era namutikkira kati ninawo abato babiri abazukulu balina essamba era bayimiridde bulungi bali myaka mito naye omusango ogamba ono omusajja yasomaki kubanga amayirungi kintu ekifuna kifuna tu olima awatonera n'ofuna kati muzeeyi nakwagadde dda era njagala nnyo ntemeramu eka nfunye eka y'ettaka ntandika ntya eka y'ettaka bw'oba osobodde ogifuna n'ogigula okutandika kugiteekateeka okuteekateeka nga bw'oteekateeka ennimiro okulima okusaawa n'okabala n'otegeka ennimiro neebawo nga bwetusimba kasooli bwetusimba ebijanjaalo kakati noonyoonya endokwa kuno ku mayirungi abantu abamusimba edda balina endokwa tibangeeza emmwanyi zifa kuli ku bikolo abamu bazikolamu ne bedi n'abeera nga ye yakola omulimu gwa bedi nasale bedi y'amayirungi n'ogenda ogula obuti obwo batula siri ye 13-15 buli kati senga tugambe osimbye emiti 15 egenda nga mu 6 mwana mu 5 nga 6 mu 5 6 mu 5 eka kakati yiika eyo senga etandika okuwa sente oluvannyuma lw'omwaka gumu n'ekitundu omanye amakoola gano gagenda gakulanga gava wansi nga gagenda geyongerako omuti gye gukomugenda nga gwagaagala n'okufuna toyinza gamba luli bwe baanoga
bampe mitwala asatu. Bwaitemya omwaka oyinza okusanga gatufu ne mitwala atano. Kugamba kigenda kizimbuluko okusinzira ku mutigo bogulabirira. Kati bwaitwa omwaka. Ngolo ntandiko okunoga. Bwaitwa omwaka ngotandi abali aba abaguzi omanyika linga amajani banoga mu buno bwaita tenda obumu obwo. Bwe bagenda banogako kubanga bwo bwe bugonvu mukulya era abantu abagalia fabagalia obwo bwe tulya. Obo bwe mulia. Butende obwo. Tonda ze wano ntaddemo ebikolwa lukaga mwa atano eka. Olubiki ebibeera wawo nnima bulimi n'ebigenda. Ng'omukulu Kagolo bwe yayogedde ogula ebigimusa naddala ffe tuli balunzi nze ndi mulimi ndi mulunzi era sigula bigimusa. Nkwata eri mu faamu ey'enkoko n'enteeka muno kintu ne gikimusa. Ekikulu ku miti gyaffe gya mmira kugimusa na kufuuyirako ddagala erigimusa era waggulu. Kuba kutegatera kulumbwa nnyo bintu bizibu nnyo byabiwuka. Kufuuyira kugimusa waggulu na ekikola kijenga kigazi. Olwo omwaka omuntu aba ataddemu ssente nga mmeka? Omwaka muyiika ayinza okuba nga akozeseza miliyoni emu n'ekitundu. Ngole yagasimba dda? Agasimbye n'okulabirira kwonna miliyoni emu n'ekitundu. Naye bwe gatandika tugambe gatuuse emyaka ebiri esatu awo. Ebiri asobola okufuna kuyiika eyo half a million oba emitwalo ataano. Mu fortnight mu wiki bbiri ne mu wiki bbiri eziddako n'afuna ya ataano. Kweza ssente n'atolako ez'abakozi abalabirira okutematema entaka okulonda tegwagala kuzika okukabala n'okulabirira. Kakati oyinza okwesanga omuntu kuyiika mu myaka egyo ebiri ng'asigazaabwe emitwalo ekinaana oba ensanvu buli mwezi. Yiikeemu? Emitwalo nsanvu buli mwezi. Omuntu aba afuna ate bwe kayongera amaze okujjako ez'abakozi nakyo aziggyeko n'asigaza ensanvu ye. Mwaka ogwokubiri ayinza okuba nga atuuse mu miliyoni bbiri n'ekitundu kubanga gagaziye. Ogwokusatu oyinza okusanga ng'omuntu afuna miliyoni ssatu nnya buli mwezi gaba gongera kwagagawala okujjako nga ogayadde mu kuteekako ebigimusa oba okufuuyira waggulu era eddagala ery'ekigimusa. Ssebo, ge mayirungi ago ekintu kifuna gawangala bbanga ki? Amayirungi gawangala okusinziira ku ndabirira n'ettaka ly'enkula ly'ettaka mu kitundu ekyo nga muwogo bwe yandikaaye oba omuti ne gukala nga wagusimba mutuba n'olaba nga gukaze. So amayirungi gabeerawo so long as nti olabirira bulungi. Gasobola okuwangala emyaka kkumi? Gagiwangala n'okusingawo. Ng'omuntu ali okwanoga bunoga ate sizoni yago tekka? Sizoni ayinamu ebintu ebijja nti kati genge kati bivuddewo botani kukunoga onoga forever. Era ensonga ffe lwaki abalimi baago twasalawo tugalime ebimu ku nsonga purpose ensonga nti amayirungi gali all season. Ku season yonna kuva January okutuuka eri kati omusana gwaka naye ffe tunoga. Yadde galeeta ebikola bitono naye tunoga. Tetukaaba nga wakasoli nti ate yafudde kazita ye ate amazzi gaba galaziwa tugafukirira. Lwaki sifukirira? Tukola irrigation ku mayirungi gaffe. Era ffe ono weresse creation ffe twatandika dda. Zino miliyoni abiri zebagamba nti abantu bandizifunye omwaka omwezi simanyi. Ffe tuli almost afu we tunagenda okugattako kino ekya gavumenti weresse creation awo ffe tuba twayise ne gavumenti yandi twebaziza bwebaza kubanga ffe olwedde tuli mu pulogulaamu yaayo. Ekintu kitwakola kirungi first of all kiri olwo season oyinza okulima watonera n'ofuna. Ekyokubiri market eri open baganona waka omuntu agamba navuga bodaagamba muzeeyi yammeka esamba kinaana nakuwa ssente zo owulidde. Ekyokubiri gacontributinga ne ku government tax base kubanga tugajjamu ssente tusasula ebintu bingi nnyo n'ekibiina kyennyini kino ky'owuliramu ekisomera Growers Association kyawandisibwa ku national level ewa register of company tusasula n'emisolo kye bayita returns tuziwani government that is constitution to government base. Muzeyi yes nyenda kuma sigwe musomesa yes kampu mole mu katono tuli mu program omudala wano ku Bukedde TV ensonga ze tuogerako za mayiru nyendo za abaga limo balaba speed kwe bogerera bagalia. Muzeyi ono alabe katalimba ali amayirungi speed kwatambulira ebintu byendoza nawo mulaba nendo za business ayina olupapulo wandi so omuntu ayinza kukola atya oyinza kufuna otya ssente wano ku Bukedde TV katumolemu ate tukomewo.